yonna muze mubi naye ngate gulina okukoma mukyala Sheebah kalungi nze waganye okwogera kambulira ensi ani yakutegenyeza kuba tuli mu kitulo kivideo tendaba njala mutagenge wana batu mwenda babadde ku video ate kino kigenderi abawala mwenna mulekeraawo okwambala enkunamyo enkunamyo mbi mu bazungu enkunamyo si musango era amateeka gye gali gakola okukwata ku mukazi vagalanda osibira mu kkomera n'emisango gye giri ne mu Africa ne mu Uganda aga amateeka tegaliyo amateeka agaliwo gaba kugula kweyambula nakulabika bubi mu bantu so tewaliwo amateeka gaba kugira naye ate kino tekiwa mukisa basajja kweyambisa mukisa gwa mukyala kwambala bubi kujja kukwata mukazi kimanyine woomenye ki etteeka kati baabi mwambale bulungi era mweyise bulungi munnange onaku lwabadde lwerwo nga omukyala Sheebah kalungi ayitibwa okugenda okukola omukuza okuyimba ku mukolo gwe yeeyita Muhoozi Bweyali Amukaka eyabadde omukolo guno gwategekeddwa Entebbe era bannayuganda bangi abagenze abatonotono babaddeyo naye jjukira abayimbi bali balina omuze okubeera backstage nga tebaagala bantu bona bakole ki babalabe omukyala ono Sheebah kalungi alina emmotoka bbiri okuli eyiye wepo n'eyo ey'abantu bayimba nabo bakola ebyo ebimu ey'ekika kya Toleg VW bachitita Volkswagen eyetambulira mikwano gye nabo bagenda okola nabo ku bintu by'okuyimba weponga ate alina emmotoka eyiye ey'obuntu gy'atambuliramu ey'ekika kya Land Rover oba Range Rover enzirugavu emmotoka eno Range Rover enzirugavu ennamba yaayo eya bulijjo eri UAX 360 y'ennamba yaayo era eyamutuusizaako ogw'obulisamaanyi oba eyamutegenyiza mwe yamusanze kati kino baakikoze batya kansooka mbazzeeyo katono nnyo kuba nabage nti ekikudolojo bakiyita Sheebah and other performing artists naddala abakazi nammwe bakazi kimuli Sheebah agaanye okukyogera nze kankiba kubanga ndabaga program yange bagimira kinnaagyo kyankimize kuba si video tenatandika video kati katandika ekigulaloki munnange olwatuse ng'omukulu ono mujjukire nti abasajja bano batambula bamaze okukyagi nga banywedde omwenge omukulu ono zali yegwanyiza dda omuwala ono Sheebah nga talina ngeri gy'agenda mufunamu ne bamuyita mu kuyimba olunaku lwe babaddeyo munnange byaterusa nga amagye ga Sfc gagamba buli muntu yenna ali backstage aveeyo omukulu ajja omukyalo ono yabadde mu mmotoka ye ekika kya Range Rover gyebabuulidde Range Rover Black in color 3 UAX 360 that is the number plate registration number nga amenye omutto awujjaddeko munnange kumpi bana abasajja bamutegedde ddawaali omukulu olwazze njogera ku Muhoozi kanyirugaba manye ku vidiyo kuno kwolinze sinagwenja kasitoma ngaokola nonsense munnange abagobayo abantu bonna bakakica bonna babadde emmanga ababadde mabega stage ng'omukulu ono Sheebah noza yali tafunye alamu ng'asigala mu Range Rover ye bulungi nnyo Sheebah yadde ali mu Range Rover nga bamaze okuba abantu bonna backstage nga basigadde wakalo magye ga Sfc ge galiwo mukulu Muhoozi kanyirugaba ye yategenyiza Sheebah kalungi okumutuusa okwekyawa ono gwe balaze ku mawulire oba ku social media gwe bayita Andrew Mwenda that is an escape goat oba kiso kya mbuzi ekirekerera omubaazi nekitunuulira nekirekerera omusi nekitunuulira omubaazi eyategenyiza Sheebah kalungi ye Muhoozi kanyirugaba ngera yabadde akomye bajye ga Sfc bulungi nnyo era yesobola ki yabagambye nti abantu abagenda omuntu yankutte oba yantigenyiza munene nnyo in courts mulibe kweyambisa ofisi zammwe olwokuba nti muyina amagye Andrew Mwenda tayina amagye okujja kwa bayina amagye abeera omuga yamukwatidde mulu yamukuuma so si ng'ono bwe yabadde in courts we yabadde lwakuba nti oniyakitidde nti kale yesobola okukuuma oba basobola omutta naye next time when you face such challenges please publicly yogere ebintu ensi bitegeere so it is Muhoozi kanyirugaba attempted to rape Sheebah kalungi ngiddamu statement bamukwatidde omutigunyira yenna n'okutuka okuba nti yenywa ate nga yabadde alina okuyimba by force mu Range Rover ye black UAX 360 Muhoozi kanyirugaba yakoze ekintu kino jjukira omuze guno bagulira ogwokurepinga si gwe gusoose nga ne muwala wa lukyamuzi inaye yenyini yamukola ekintu kye kimu n'atuka namutwala mumakaage kati gye yamufuula domestic animal jamufura domestic animal jateke waka si oyo abora banaji nina nakumona gona mnyumi za goyo asana kushirana kuselena natu mamajiri gamo chima na muamba ina na mutuwala mbalatis
ebombo kati je yamukweka jamukolera ko buliki kukisonsonyi ne batuka ku agreement one times in family yo muwalo yo so jemize so de omuta kulimba ndi wa denom information jeje kuze si Andrew Mwenda yatusiza oba yachankalaniza Sheebah kalo yabadde Muhoozi kanyiruga ba himself ayagala kufuka president atenga kizibu nyo so ndoza wategedde bulungi teba media yo ne kulimba ti yabadde Andrew Mwenda no Andrew Mwenda kojawani koja wa Muhoozi kanyiruga ba tugamba mbulya gwoyitana ye nkubulira bisa ze nkiddamu ate kiyimirirako Sheebah kalungi waganya okubulira gwanga naye ekikolwa ky'okulipinga bakazi kikome it was Muhoozi kanyirupama wa Muhoozi laga who attempted to rape Sheebah kalungi but she feared to come public to mention the name because she showed that anytime her career might end up or she might be killed but the media platforms in Uganda and the other bloggers they came out defending the person who committed a crime or a person who tried to rape Sheebah Kalungi. Chino nchidamu. Muhoozi ne family ya mwava mwusikonga mwule ipinga habana. Habakazi. Nakatimu chakuru muzogo. Muzogo kule ipinga habakazi mwinyo. Bubango ya garo kula gano mkazi yogena na peacefully akubuli nti yes or no. And eno message njangere gendele basali ya mwana. Omukazi kasita gamba nti no, no ebera no. Don't take any advantage. Ogambe nti no ye yes, no, no is no. Tuchari mosezi tali mateka. Mutu arobo tala wama muhiro kumwa Ameriko omukazi agambe no omukwateko. Ojakulire dongo matu. Tuigenti omukazi mwa gambie no, ebera no. Era tuwe chichi wa bachara hako. Nore songe, echigula ujinchi gadewo nyinga bakubiriza abakyala mulekerawo okwambala obubi kubanga mba musikiriza abasajja mbagambye mu butonde bwaffe abasajja tuli kitonde kya njawulo nnyo kumwe singa Katonda bakyusa bukyusa baza mu kifaananyi kyaffe nabo ne muda mukyaffe mujja kula nti waliwo mujja tegera lwaki abasajja bazunga ng'enjuki ezironya obubisi kama bakubira takumira mpera nenga tuvumirwa ekikolwa ky'okurepinga tuvumirwa ekikolwa kya media mu Uganda ezibakinga n'okudefendinga abasajja abakyama bali mu gavumenti abantu olubuyinza bwaffe ate nga balina ebikolwa byakola kubaana mukitegedde bulungi ekyo kimaliriza kati ngenze ku video entuufu etandise kanso ke mpisewo akalango kano rendyo kengede maso akalango kano ka Youth and Empowerment Conference Dinner and Dance the new feed instead of so abategesi bekivu okugenda okubeera ko first lady mchara babi itungo chagulanyi bategeza mbagambi obaka bono opya obutuse bategeza nti ena